Kimucha hakuna singango mufale se milioni kuminabiri. Bawale se milioni kuminabiri. Kimucha hakuna ziba meka kuminabiri. Bogabizamunya ofuna satu. Chiche tukoze. Tugamye tichimu. Chakuna bazamu kuminabiri. Nya gumu nya nsatu. Okay? Yes. So, mchala umufu afuna milioni satu. Kuba ku milioni kuminabiri. Kati tuba tusigaza au milioni meka. Milioni kuminabiri bujako satu. Obo sigaza au milioni muenda. Okay? Kati mama umufu Zainab. Zainabu mama wa umufu afude, umufu tugami mboraba anti wife, chiba chitegeza anti afude husband. Okay? Kati mama wa umufu afuna chimucha akusatu eche omuenda ara zesigade omuenda. Chiba chitegeza anti chimu cha akusatu bobaza mumuenda satu emu satu satu. Kati mama umufu afuna na ye milioni satu. Tata umufu asigaza umeka. Tata umufu zino ziri mukaga. Kumi na biri bujako mukaga. Afuna mukaga. Okay? Yes. Musinari yenu. Mama umufu. Okay? Musinari yenu tugambie. Nti mutabaniwe wano ya afude. Mutabaniwe singa afude. Naareka mchala we. Naareka ne mama wono Zainab. Naareka ne tata we. Okay? Mama we afuna chimucha akusatu. Ngatumazo kujako omugabo gwa mchala omukomufu. Okay? Tugambye chokulabirako. Singa omufale se. Obukadde kumi na bubiri. Okay? Chetusoko kola. Tusoka netuwa. Mukomufu omugabo gwe chimucha akuna. Chimucha akuna eche kuminebili ziba milioni satu. Okay. Kakati. Echi sigade. Mama omufu afuna chimucha akusatu. Echeche echi sigade nga tumazo kujako omugabo gwa mchala mukomufu. Echi sigade zibade kuminebili. Bojako milioni satu. Obo sigaza milioni muenda. Okay. Kakati. Chimucha akusatu echa milioni muenda chikuwa milioni satu. Chimucha akusatu echa milioni muenda chikuwa milioni satu. Chiva chitegeza, mama umufu afuna milioni satu. Tata umufu afuna chi, afuna kuminabili. Musatu nesatu mukaga. Kuminabili bojako mukaga, usigazao mukaga. Tata umufu afuna milioni mukaga. Zino zibaita umariyatani. Okay? Zino zeziitibwa umariyatani. Kanziremu. Pandise nyo. Bakubam pandise nyo nyola. Mama omufu. Tuli kumugabo gwa mama omufu. Mama omufu afuna mugabo ki. Singango omwana wa afude. Omwana wa afude. Sinsonga mulenzi oba muwala. Tugamye nti no mama omufu. Aline migabo. Mama omufu aline migabo. Esatu. Ogusoka. Chimucha mukaga. Eche mari mutabani wejarese. Chimucha mukaga. Achifuna di. Singanga mutabani wafude. Nareka omwana. Singa mutabani wafude. Nareka omwana. Oba muwala wafude. Nareka omwana. Urumama omufu afuna chimucha mukaga. Oba. Singa mutabani wafude. Oba muwala wafude. Alisewo. Banyina oba baganda babasukka kwomu. Awo mama omufu afuna chimucha mukaga. Singanga afude alesewo banyina babiri oba basatu oba baganda babiri oba basatu oba muganda wene mwanyina oba muganda wene banyina bwe batyo. Awo mama omufu afuna chimucha mukaga. Gugwe mugabo okusoka. Omugabo ogwokubiri. Mama omufu afuna chimucha akusatu na yedi. Bino bye byennyume bya bino. Diru afuna ekimu ekyokusatu, afuna kimu kya kusatu, singa ng'omwana wa afudde talese omwana yenna.
mutabani wa omuwala we afudde nataleka omwana yenna olwo mama w'omufu afuna kimu kya kusatu oba embeera ey'okubiri singanga omwana we afudde oba mwannyina sorry singa omwana muwala we afudde oba mutabani we afudde taliseewo aliseewo muganda w'omu yekka okay aliseewo muganda w'omu yekka oba mwannyina omu yekka nga tebali babiri kweyongera waggulu awo maama w'omufu afuna kimu kya kusatu omugabo ogw'okusatu kimu kya kusatu ekyekiba kisigadde maama w'omufu alina omugabo gwa kimu kya kusatu ekiba kisigadde mu mbeera bbiri embeera esooka nga muwala we yaafudde tugambye embeera zino baziyita umariyatan kubanga umar radiyallahu anhu yeyagatta aya najja mu gundi zino nti singanga muwala we afudde naleka embeera esooka muwala we yaafudde afudde naleka bba naleka maama we Zainab naleka ne taata we mu mbeera eno baawe afuna kimu kyakubiri kubanga tewali mwana yenna maama we wano afuna kimu kyakusatu ekyekisigadde nga tumaze okugyako omutemwa gwa bba w'omufu okay kaakati kisigadde taata we yazifuna tulese ekyokulabirako singanga okay omufu muwala we alese miliyoni mukaaga muwala we Aisha alese miliyoni mukaaga baawe ajja kufuna kimu kyakubiri ekyemiliyoni omukaaga ze miliyoni esatu kati Zainab afuna kimu kyakusatu ekya miliyoni esatu ezisigadde kimu kyakusatu ekya miliyoni esatu ezisigadde eba miliyoni emu kati ziba zisigadde miliyoni ebiri taata we yazitwala bwogatta bbiri bwogattako emu satu bwogattako satu oba ojja kufuna miliyoni omukaaga Aisha zaalese okay tayibu embeera ey'okubiri maama w'omufu afuna kimu kyakusatu ekiba kisigadde singanga wano mutabani we yaafudde wano muwala we yaafudde naleka omwami wano mutabani we yaafudde naleka omukyala okay alese abantu basatu mukyala we maama we ne taata we tukitunuulidde wano okay alese mukazi we alese maama we Zainab alese taata we okay ma omukyala w'omufu twagamba singa omufu afa n'atalekaawo omwana mukazi we afuna kimu kyakuna okay kati siganga kyakulabirako singanga omufu mutabani we alese ebintu bijyamu miliyoni kumi n'abiri mukazi we afuna kimu kyakuna ekya miliyoni zino kumi n'ebiri kimu kyakuna ekya miliyoni kumi n'ebiri ofuna miliyoni satu kati maama we Zainab maama w'oyo omuvubuka afudde naleka omukyala afuna kimu kyakusatu ekyekisigadde nga tumaze okugyako omutego gw'omukyala kimu kyakusatu okay kumi nabiri ku miliyoni kumi nabiri twagyeko satu netusigazaawo mwenda kati kimu kyakusatu ekyomwenda ziba miliyoni satu kati maama w'omufu afuna miliyoni satu ezisigadde taata w'omufu yazitwala ziba miliyoni mukaaga kuba gw'ogatta satu ne satu mukaaga kumi nabiri bw'ojjako omukaaga osigaza mukaaga ze mbeera ezo maama w'omufu zaafuna mu maali ya mutabani we oba muwala we ng'afudde tweyanziza okubeera abawuliriza abalungi naye omusomo guno gwetaaga nnyo okubeera nga oli attentive era ng'ogoberera mwebale nnyo okumpuliriza insha allah omulundi omulala tusabe allah atuwe obusobozi tujja kuba nga tutunuulira taata w'omufu twakatunuulira abantu bana ba w'omufu mukyala w'omufu maama w'omufu kati omulundi ogujja biidhinillah tujja kuba nga tutunuulira taata w'omufu omugabo gwe mugabo ki mu maali eya muwala we oba mutabani we ng'afudde سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته
Neno ye Salam TV. Fellow countrymen and women, especially the Bazukuru, as we work towards realizing Uganda's Vision 2040, it is important that we plan based on accurate information about our people and our resources. I therefore would like to announce the 6th National Population and Housing Census that will start on the 10th of May 2024. The information from the National Population and Housing Census will support government, the private sector, cultural and religious institutions, civil society, and development partners in service delivery. It will also provide the basis for planning the provision of social services such as education, health, and transport, among many others, at the national and local levels. When data collectors or enumerators come to your home during the census, please avail yourselves and provide them with honest answers to their questions. This is in order to enable them to process the most accurate information about you, your household, institutions, and community. I therefore call upon all political, cultural, and religious leaders, private sector players, civil society, the media, and the institutions of the government to support this key national program. The successful execution of this census will influence the well-being of all Ugandans and progress the country towards the desired socio-economic transformation. I wish you all a successful census for God and my country. YPA Goats Farming Project. Bakuguliddewo olujjo olw'okugaggawala okuyita mu kulunda embuzi. Balina embuzi ez'olulyo nga zikula mu myezi mukaaga n'ofuna amagoba. Bakusomesa n'ofuna amagezi ag'ekikugu ku kutandikawo faamu y'embuzi n'ennunda ey'omulembe. Kwogata endiisa n'enzijanjaba. Balina ensigo z'omuddo omulungi ogukuza embuzi amangu. Gw'alina ekirooto ky'okulunda embuzi, jangu mu YPA tukutaase okufiirwa. Tusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa e Lubaga okulira n'enkulungo ya Kabaka ku kizimbe kya YPA Building. Obe Nansana Naluvu. Tukubire call ku noti musanvu noti satu noti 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 asatu munya oba noti musanvu musanvu nya bisatu kumi na satu bitana atano mwemu. YPA Goats Farming Project. YPA. One by one makes a bando. United Media is your gateway to a countrywide radio station. With a coalition of more than 120 radio stations, 15 TV channels, 20 online publications, you can cover every region and community with convenience and no hassle. Guaranteed impact with consolidated communication and localized engagement. Whether it's an MDA, development partner, FMCG, or regular advertiser, United Media is a truly one-stop shop for your communication needs. United Media. Together, we will shape the future. Kitonde kino, Allah tabaraka wa ta'ala, shogerako mu Qur'ani naga nti mathalu lathina attakhadhu min duni l-awliya ka mathali l-ankabut. Abantu abeterawo obuddukiro, abantu abeterawo gobasinza atali Allah subhanahu wa ta'ala. Katonda atugamba nti kamathali l'ankabut balinga wola bannabbubi ittakhadhat baita bwebeera ezimbye ennyumba yaayo wa inna awhana albuyut naye ennyumba esinga okubeeya entiisa ennyumba esinga okubeeya wansi labaitu l'ankabut nyumba ya nabbubi law kanu yaalamun senga twali tumanyi nabbubi egyolaba erina obulamu nga bwewuunyisa mubyewuunyisa ku yo buli nsi yonna ojja gisangayo oboolyawo zimu ku nsonga enekusifu lwaki mukama katonda gye yatukubirako nayo ekifaananyi nabbubi enkyala yezimba ennyumba bwemala okuzimba ennyumba egenda n'enoonya nabbubi ensajja n'egireeta mu nnyumba yaayo bwemala okufuna olubuto netta nabbubi ensajja yani netta taata w'abaana emuttira mu nnyumba omwo omaliriza okumutta n'emuwanika waggulu nga wandiga nti n'emuwanika waggulu mu kasolya oluvannyuma lw'ekiseera ebiika amagi negaalula ne bafuuka abaana. Abaana abo olw'ensonga nti bavaayo bayala olugwa ku nsi bwe bati batandika okulumaŋŋana esinga amaanyi n'ettaginnaayo.
mama nga omumanyi omutima gwalina eri abaana be.